Abakristo bakungadde ku kanisa St. Stephen's Kisugu okuzza olunaku lw'abaami abafumbo aba Fathers Union. Okusinza kulembeddwa omulabirizi wa West Kigezi yawummula Edward Muhima ng'alose kuyingiza abaami abafumbo mu kibiina kino abavudde mu mulabirizi wa Kampala. Bakira basomi b'amannya nga bajja ne bakyala baabwe. Oluvannyuma bawadde amabaluwa agakakasa obukulu bw'ensonga eno. Omulabirizi okubuulirako yasinze kwesiganya ku bafumbo bakwatidde okuwangana ebitiibwa n'abawa n'empagi 7 ezifuga obufumbo. One of the things I'm discovering in our country is impatience. We are impatient, very impatient. Meda abaami abatempula bakyala baabwe era ng'asezza abantu bw'ategeeza abaami nti balina okuyamba ku bakyala ku mirimu egy'awaka. When you love him, when you love her, it's then that those 5 pillars are possible. Reverend County Frederick Jackson Ibarua asumbe kanisa eno ayogedde ku mukulu gw'ekibiina kino. Tugezaako okukumaakuma abafumbo. Abantu bwe bagattibwa bakola ebirayiro by'amaanyi mu kanisa. Naye obufumbo bungi ennaku zino tebukyanywera. Mu ngeri y'emu abalokole bajjumidde okusaba okuteekeddwa ku kanisa y'omusumba Patrick Makumbi eya Gospel Healing Center International esangibwa e Bweza. Okusaba kugendereddemu okusabira Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni n'obukulembeze bwe. Betabyeko abasumba okuva mu makanisa ag'enjawulo okuva ne Bunaayira. Basabye Katonda okulungamya abalondeddwa ku baminisita okunyweza ebyenfuna by'eggwanga ebyobulamu wamu n'okusabira abaana abawere. President Museveni ffe tugamba ekintu eki nga bwe yakyogedde atuyamba akikole. Abantu batadde mawoofiisi abapya bangi nnyo. Tusaba Katonda abayibaire n'omutima gw'eggwanga. Basinza bwe kuwedde n'abagabula ekijjulo. Margaret Namwanga ne Robina Nantale bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.